atomu babiro ulirize mbozi ero genda kutya nengeri je bagendo battam abayimbi bagendo kuleta asoka ye bebe kulu owokubiri Jose Chameleon Mayanja owokusat Levixoni owokuna Gravity Omutuju owokutan ulirize mbozi ye muyimbi gwe baita DJ Michael owomukaga omuyimbi gwe batesezzaako ne bagamba bwe tubaleeta bano ajja kubasika ye ttiimu eyaba ono mulezi gwaita palaso ne muganda we wiso n'abalala edikezo musuza n'abalala bagenda kikola batya meeting eno lwe yatudde Otweke Lwabogo yawa assignment omumpembe gwe baita Chimbu gwe live Elizabeth Wamala omukyala gwe baita Sala Nabuzi ne babagamba musome mu manyero location abantu bano wammanga betwagala we basula abasoka Patricia Sewungu ne timu za mwe mwekalakasa ne babasoma gye musula emirimo gye mukola era messages batisa zatandika okujja ku masimu gammwe ekyokubiri bo nga bo bwe baalabye nti ekyo kisoboka okukolebwa ne bagamba tugenda kukola ti era ogenda kutya abakulu abo bwe baalabye nti ekyo kisoboka nga balese si location n'abantu ba Nup aba supporting a people power gye basula ne bagamba wano tosobola kukolera wa assassination wabula kyetuyinza okukola kiri ekintu kimu kyokka kwe kulaba nti abantu bano tubaleeta mu bivvulu bagenda kugabirayo ebyokunywa ebyobwerere era ebyokunywa bino bwe bagenda bibawa bajja kwambala attires nga zo tezina bibina bya bufuzi t-shirts ezabayimbi ekirala bajja kwefuula abakwana musina nabo dansi bo bayiseo missionisi zaabwe eziri deddire ekyewunyisa mu kaseera kano waliwo omusota oguli mu UK gwe muyina okkuba ulirise emboozi abantu bano kansoke mbadde mu mbasome mubategeere ne kye bagenda okkola Apollo Egesa Alex Ratim Patrick Asimwe Drake Wakame Kenneth Kirenga Eri Chironde, Nobati Musinguzi, Yusufu Musoke, Ajala, Narubega, Moses Kasibayo, Tone Regate, Emmanuel Tasobia, Chimbugwe Laivu, Elizabeth Wamala, Luke Kwamia, Sara Nabuzi, Amfule Asimwe Nabalala. Ulile mbozo ogenda kutia. Kakati, eyuke mbagambe bigambo bino. Abantu bano bamaze okutegeera bamutambulira ku zibasi obazite trains nga mugenda okukola era bagambye abamu sente mwina ntono bagenda kutandika okubengeji ng'omukuomu bagambe tuina timu ya Nup na ye jangoje gateko gwe gate ku muntu olowoza ali kumulamwa era abamu sente baziba wadda akuyite uwe otukeyo bwomala otuukayo akulage aina engeri gyayinza okukubamu kalifomu osumagire bwosumagira obutwa bwogenda busabusa ebisigadde ojja kuba obuuza Chimbugwe live omusajja oyo Chimbugwe oba mumumanyi oyo wa UN, UNN, no mchala kubaita Sala Nabuzi. Wenjogere na bawadde report mu meeting. Inti omwaka oguwedde abantu ba Nup webase. Bawere na kodala nsanfu mwaba babiri. 72. Waluwa mwalo omu. Gwe nababi kila mu UK yafa na yeye nzita jiatibuamu. Omwalo oyo. Kamubalageko mumutegere era n'abamutta ye timu eyo kambalago omukyalo oyo abantu be UK
Bulijomba gamba ebigambo bino ne mutagala kutegeera. Kambalage mbalage ne bibateseze ebirala mugenda kutya hau Museveni ne ba mafia zibe bwe baagala okubatta kamalekebera wano mu byuma. Aha, wawano zizewo. Njagala mbalage abakulu bano mbabye. Abakulu bano nino babya. Omukyalo ono baamutta busi. Era olukwa olwo abakulu bano be baalulimu ne bamumaliriza kankebere wano. Kyalo ono mukama amundeetere wano. Kubanga bambi. Kyala yuno kamukebere wano. Omukyalo ono gwe mulaba. Yali muwagizi wa Nup. Yazaalibwa Masaka. Chimbugwa raivo limu lukwe oluto omukyalo ono. Omukyalo ono yuyo mumulaba. Bamuzise Masaka. Mumwezi guno. Ensite je bamusemu sala nabuza ajiriko. Erango omukyalo ono. Nabuzi wakubira omukyalo ono omuite uo. Omukyalo ono yali muwagizi wa NUP. Ngawereza sente. Sala nabuzi nechimbugwe raivo ne mumuita. Ne mumugamba. Jangu walo betwagala okugamba omukyalo ono ne yesitula najje wammwe ne mukola byonna emikolo gye mwamukolako ne reports ne muzibuzabuza malwaliro omukyalo ono natibwa yuyo abadde muwagizi wa Nup lukulwe omukyalo ono nsaba muwulirize bulungi njambalage era mugenda kutyensi nti Museveni ali mukumalawo bantu era ulirize mbozi omukyalo ono bali bamuyita Grace. Grace yatibwa bakimbugwe live. Omukyalo ono yalesa abaana be nsaba mumulabe bulungi abadde akola ne ba Patricia Seungu naye kimbugwe live. Nakabondo ka NRM report baamwogeddeko era baamuliriddeko sente enzibu baamuliriddeko obutitimbe bw'ensimbi sala nabuzi nenga lwaki mutta abantu bwe mutyo Elizabeth Wamala omukyalo ono omuwala omuto ne mazima ddala lw'okwammwe muli mukolera mu 7 ne mutta bwe mutyo Grace Chimbugwe raivu. Elizabeth Wamala. Sala nabuzi mwagala ku video yenu. Mutaginge sala nabuzi. Bu audio ngenda bu playinga.